Yes, amanya ngabri jo, engineer Peter amne engineer William Mokuva no assembler the construction company, your number no construction company in Uganda, a licensed company, a registered company. Company elimu mateka wechija munsonga zo kuzimba, emirimo jayo, jona tukola, nga tulimu mateka. Offices afe, zisangi waka jansi off Entebbe Road, just kilometers bili, oba tukubile ku numbers afe gwa Twitter eze ziri kwa screen yo ojja kuba otufuna. Yes, nga sinatandika video ya fe ya lero kampisewe nsonga jentero kuogerako yo kuzimba mu kibanja mpola. Sembla di construction company tulina system obwe nkola yo kuzimba mu kibanja mpola, nadala kugwa omuntu wo wansi oba nadala kugwa omuntu atali Uganda oba gwe agamba nti nze sente wenzitereka zezo za miezi ebiri nga ziweddewo atenga mbadde nyine kiroto cha kuzimba nti obanze na ve Uganda abantu benyina sibesiga zenavyo sina yo mukwano sina yo wa Uganda naye njagala kuzimba so go so tambula ne sembla di construction wechija mu nsonga zo kuzimba ngokwela ngoyita mu system ya fe yo kuzimba mu kibanja mpala nababulira wekola abantu abuye wekola oso kuja mu inbox nolaba okuzimba mu kibanja mpola ne sembla di construction company bo bachikola batya system yawe eliyetya jitakweza namba ojja kubanga otufuna ngera bulijjo video ya feno nji sindikide obanji weleza ku muntu oyo ali mu nteekateeka yogula poloti obettaka na dalanga kigendererwa kye kya kuzimbako nyumba ye ya kusulwamu gwe nkuba kye yagala kuva ku kyeyo ngo inawo ogenda okuba wosula wotuukira naye nga tonagula poloti onoonya poloti ogamba njagala poloti ya kuzimba mu nyumba yange wengenda sura. So mu abantu abali mu eyo kategole muina condition zino wammanga zengenda okwogerako mba mwagala okuletaka ze mutugamba waze musaba nti njagala poloti nga teri wala n'ekibuga we na avansi olw'okudda mu kibuga sala mu kyalo era ne mugamba njagala poloti nga nene ozuya condition ezo zibiri nti sala ngeri wala sala atenga katono sala nga katono kapoti nga katono era awo ate ne mwane mtu wa n'omuwendo gwa sente nti nyina milioni mmeka satu nyina milioni nya oba tano nengo tugambe la poloti ngeri muki teri eri mu kyalo wala ayete si katono. So condition yezo ndio kyengendo zisomesa ako nadala ku muntu nga yaka gwe mulundu ogenda soko okugula eploti obettaka nga aina ebigendwa bya kuzimbako nyumba jagenda kubeera mu banga akomye okuva ku kyeyo nti wano e Kampala oba wano mu tawuni wekijja ku nsonga z'ettaka ettaka gye likoma okubeera oba poti gye likoma okubeera nga liri mu kitundu ekikulaakulanye oba mu tawuni oba mu urban area gye likoma okubeera nga lya bbeeyi. The reason nti value y'ekifo ekyo ebeera waggulu kyekifuule taw kuba nti lirina value kwe kubeera nti waliwo enguudo za kolansi amasanyalaze weegali amazzi weegali amasomero weegali bino maduuka byonna ebyo webiri mu kitundu abantu bazimbye ba neighbors bazimbye bonna kyekifuule taw kubeera nti kati dikoze ki bya muwendo. So ettaka buli we libeera nga diriranye ekibuga lirina amasanyalaze lirina amazzi ligenda kuba likola ki dirinnya ebbeeyi. So kati gwe alina miliyoni bbiri miliyoni ssatu ng'ate ogambye oyagala ttaka eritali out of Kampala manya akasente ako kabeera katono ow'ojja kwongeramu ng'oggyeko ekyokuba ekya sayizi abamu mutasigamba sayizi teyako kapoti nga katono nnyo naye katono nnyo kali ludda wa kali mu kifo ki ekyo njalobe ngo kinootinga kali mu kifo ki wafaanana watya bwe kali sayizi ematalinga naye ate
ekifo we poti ya weri kye kisoko kubanga kimatalinga kitusoko kufaako nga sayize naba kujja tobaano wafano mu kibuga obaano mu urban areas tuine entobazi entobazi nyingi nyo wano kuirana ekibuga naye olaba nti poti ya wera ya bei futi abiri mutano nenga ya bei lwaki value y'ekifo ekyo nti kali mu town etaka liri mu kibugano nti omuntu agenda solo zimba ukalumu kamu bulumu bubiri asolo kubanga avao nga wagenda ali mu kibuga akole asolo kuteka we duka na atunda asolo kuzimba rentals ne bajja ne basulamu buli kyoteka okyo na kiba kitambula so kyobola banga wabera wachi wabei so size nga tena bakubera nga matalinga ekifo kye kikola kye kyekisooka kuba nti eriruda mu kifo kye era nebino nti wantu waliwo amazzi simanya kasozi ebyo byonna bijja after wali ekyo njala mbe nga mukimanya so buli wogamba njagala ekintu ekifaanana bwe kiti manya akasente kagenda kuba kanjawulo era buli bulooka waakubuulira nti eno ploti njituna miliyoni 10 sooka weebu vali kye kigifuula miliyoni 10 mbagambye ebeera infrastructures eziri mu kitundu ekyo bamu okuliraana ploti eyo masanyaze mazzi masomero malwaliro ebyo nga biri mu kitundu ekyo manya muganda wange obasesanga wa brother wange eyetaka libeera lya bei era wano ekirala na era kyemu getting confused nti omuntu asobola okugula ploti 2.5 kwa 3 miliyoni 20 miliyoni 15 wano naleka eka namba eliye Masaka oba Arua etundiwa miliyoni 5 nagano jigula nakola ki nasasula ene miliyoni 2.5 kwa 3 kuba wano mu urban area buli lunaku etaka liba lili nya value buli lunaku liba likola sente kati mwe osange yonga mu discussinga nti nze ezo miliyoni 10 ngende wa fenengula mu eka nensimba kasoli which is good naye ku muntu akulide mu kibuga manyi business ezo miliyoni 10 agula mu 2.5 kwa 2.5 40 2.5 kwa 2.5 wano mu kibuga dhanyo zigule eri mu kyalo nti ezo miliyoni 10 ze mugambye ezo ngula mu kyale waffe jowava naye ngate amazima matufu mucha tugenda kubera yesawa zino ngesa zino wetaka kubantu oli mukibuga so mucharo suwa bikugula naye ate omuntu abaye tagosoko kubera ko wakola ki wasetolingira wakolera business then notoka akasente bocha afuna akasente nuri ko gula ki mucharo anga maliriza video ya fe ya lero kana kakodio oba tricky egende eri abo abali mu kugula ettaka oba ploti ngea ebigendera byammwe just mutereka mu sente zammwe oba n'oba nga ye first time yo okugula ploti nenge kigendererwa kyo like nti tonna kwagala kutuusa kuzimba yala soka kutereka sente zo mu ttaka oba yala gula nti njagule soka eyokuye eyokusatu kada akodde okamwe nti woba ogenda okugula eploti eyo gy'ogenda okugula keeping these factors in team elima kubo matofu buli kimu kiri okay naye kiki ekigenda okusendereza ogamanti leka ntekemu sente zange tezijja fiirayo fuba nnyo okulaba nti ofuna information eya ba neighbors ekwatana ku ba neighbors bano ntegeeza information ekyeyo ekwatagana ku nkulaakulana y'ekitundu ekyo nti abantu bano abaagula wano enkulaakulana yaabwe ow'okulaakulana ekitundu kino bayimiridde batya for example nto oyin ba broker ba febano oba ba broker oba ba manyi ba neighbor omuko omugala ba epotes zibera mu kitundu ekyo oba bazimanyi bananyi ni bazo era baba manyi bananyi nti bagenda okwera ku potes zebujja maso ebisere bisinga nto jja kwesanga nti ono neighbor je bujja agenda zimba we somero ti neighbor yowe Kampala aine somero je bujja agaradizawo nti ewantu awo gye bujja agenda kubeera w'ekkubo lirye ekkubo bajjadde tebabaliriza wano nti oyo gw'olaba agenda azimba apartments kati w'olaba aguzaawo emyaka 2 agenda kukola ki kuzimbawo apartments nazo
ntoyogamula baha oyo yebuli wagula poti azimbira we nyumba kwegamba wofuna information niyo chigenda kuwa amanyo gamanti kateke mu sente zange zino maka gumu zigena kuwa zidda wabula totunulira butunulize because esauzi ni wali open te wali wachiriwo nogamba yo sija teka mu sente zange nti obeyo wala nti ewa no twali wo masanyaze nenga wera bidenti oli neibe yagulawo oba oli omulala jebuja agenda zimbao factory ajja kuleta amasanyalaze agenda kuleta amazi tijebuja bagenda kuzimba oba company bweti nebwete ajja kubera wali amasanyalaze bajja kuyisa wa amasanyalaze so oyino fukulaba ngofuna information yeyo kigenda kuyambako kuwayiriza okulaba nti ogulaki okuba nti eyo poti ogisasula kuboyinza okugaana ogigulange kumbe keki gye bujja maaso tobola wamuyita mu bitundu mwaka gumuno sana nga kikulakulanye ogamba kale wane wantu nali nnyomawo because tuwafuna information ekwata ku kitundu ekyo gwe wafakimu ku poti olunaku olwo ne ba broker mubabuuze nga nnyo nti ani yagulaawo muntu kye yagula wali oyo waawa bajja kugamba hawe bamulaba nno munene aine bizimbe mukama nekati ayagala kuzimba no kalina gye bujja ayala kuteekawo za apartment ayala kuteekawo sundiro lya mafuta kiba kitegeeza myaka ebiri awo wagenda kuba wa bbeeyi abantu babagamba ngano ku ntebe roodi nti express ejja kuyitawo abagagga ne bagenda nga bagula nga bagula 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 ye nga tafa ku sente z'omugamba nga akuwa sente kuba amanyi ekijja mu maaso kati foro obutamanya bafe abantu obutamanya nga bamuwa bwe sente nga ye nga agenda awoza afunye nnyo kumbe ono aguzawo ye amanyi kyaguza nti aguza golodi gye bujja kuba ligenda muyitamu emyaka ebiri mu maaso era wekyali so gola muntu kusasula sente nyingi mu kifo ye nga tafudde ku kifo naye nga afaziri ezijja mu maaso nti emyaka ebiri poti ejja kuba ekoze obukadde kumi obukadde abiri so eyo point ndala nnyo mugitwale mwe abali mu kugamba nti tugula poti za kuteeka mu sente n'oba kale ng'ogula nga ye first time yo naye ensonga gitunuulire nga tonagamba nti omusajja ansedde nti wantu watono wantu wabi weebuuza gye bujja mu maaso abagenda ba neighbors bo balina plan ki gye balina ku kifo mu area eyo owestate waagula nti oyo omusajja yaguzawo eka namba agenda salasala mu poloti manya wagenda kulaakulana mu mwaka gumu mu maaso omyaka ebiri mu maaso kuba besite bagula manya bonna abantu bagenda kujja bazimba omulundi gumu masanyaze gajja kubeera amazzi gajja kubeerawo so tosooka ku rejectinga poloti nga tonategeera ngo nga tonategeera gye bujja maaso kigenda kubeera kuba babuloka babeera bamanyi bananyini mapoloti aga baagula baasooka Others enda kuba makumi ano engineer Peter okuva no kusembula construction your number one construction company mbagala nnyo see you next time bye bye